sisasula. Ndi mwangu ya ate ndi muzibu nyo. Mizukulu, manchi ogenda okola. Ogenda kuongera etano. Wachi gabira atano. Nee, biokola zinavira babo bimuka. Ha, munkola wane, emili munkoli na dara. Kuvira chogenda okunya mbayo chimu. Ogenda kumfunira akakumbi. Ntimete mesi mule simule wano wone dagali liliwo. Obama yembe ngawira wengali. Ngawuri ya gago wengali wano manji mazibu. Unam temula akakumbi murujo monsi mule simule mu. Ne munjo mu ndange denga simula simula tema tema semento yina mukomale wo yina muteme. Mayembe mwegali manji. Aha. Sebo to simule nyumba yo musajja. Nyumba si yange. Ati bwe kana banga mwegali ebine bisenge ngenda bimu mulambi menye obyo na. Mayembe manji wano. Nkulira dala. Ushitegede muzi kule ejo. Echo che kino atutasa. Kiki jo kubatasa njo nanji teke kutaka. Naye kale ubo ukola ukola. Waliwo abantu abeyongedde okujja wano. Batia. Weyongedde wa abantu. Atenga banti sam. Nga bali wano wenyini. Bakazi. Aha, si bakazi. Basajja. Mbala bantu baba ne betimbi. Mbala basibangu, mbala bantu beerazi. Bazibu nnyo. Banene. Si banene. Buzeyi. Mpichi ini egudde, mbala bantu buzeyi. Babidi mbala bantu mpichi egudde njirabi. Mbala byabu tujja bakola kutufayo. Kubanze ndi muzibu nnyo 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 nkoli la dala. Ujja bakola kutufayo. Choto chitia, techiri na mbuzibu. Nsongo jitusi ze wange, jatiri. Tanaba na yomu tima gunga ama ndesawa yona senga denguru. Bana. Atenga sagala de. Bana, senga tafira mubu. Talemele manga. Omu tunga gani de manga? Ate ya genze de manga. Itege yugurugana na hawe. Mubango denguru. Chiregeza wa de manga. Byansi na hawe, kari ulea biori. Yandi bada zenguru kakati bana. Tana danguru? Hei. Omu sawa umutufu. Senga nganywe njaga. Njaga? Andi baga mandibubanga ojiko. Ngojikozisa edagali bwebibabi kubate bizoka kwata bwebikwata tebita sengange anywe njaga ate nganywe atajinywa gwalira bigwe bakelongosa na male bangiryo nanga tanadanguru ngali manga ali manga ali mango bude bonna kintu kivyo kati yo mwana mamtadewo twa mtadewo mwana jali mtwaliro achichi aina mtwaliro kale bachi chosubira. Atuje muje mudwaliro nga mama wachali mudwali. Mama yabasaba omwana oyene mumuganira. Nze mutuone tumutwala. Ne mubadde chi? Banange sengage nda kudengulo omwana oyonga wali. Atenga chingamba mulundi sigumu nditayagala kuzala. Tayagala kula ku mwana. Kati mwagala batusibe. Kuba wadire. Bwe muchogera bwe mutyo nyingo yokwera likirira. Senganga atusaba omwana yani bilabwa. Ekyo kya kozesa. Ga mutwala mutwala waye. Mutwala wa? Hey. Simuganda wange. Uyaba na nyina. Na uwe kuyogiru kutia na kutia kuna kuotide. Mwini nga wakama antivitufu. Bena nga umana. Nga luwachi sengaya nipate ya gala kulaba mwana we. Techisobo kacho yogira. Omuntu amaze bange rino hili obula muwe. Nga tazara nga kumwana. Tainza kuzara kumwana nga antumwana tamu agala. Luwachi mumuru uleza. Atenga ya chogira. Nga luwachi tamu agala. Ajiri ya agala kuzari la wano. Te wachi manyako. Tuwagala ntumu kwa ntumu tuwala mduwa ilo ya tufu mile banga dene. Tuwachimanya. Kolo nangyo ya amvu ma. Ntumu tuwala wano dubiru ya lea mkube vikonde. Ya amvu ma dinawe. Nukiza neba ntumu tuwala mduwa ilo. Kati. Chitegeza achi. Kati amulabe koche chikidirira. Nyeza kubawa. Dwaliro. Ni mudwaliro. Senyiga yandese. Nagude
mukatebe oba natomedde mutwe. Azadde, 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 ntya. Banzaze, chwi, chiso. Kati Azadde kana chi. Kalamu. Tutumia West to kidde. Ezi nsonga nzikola ko nyo. Nenga chogenda okola kiri kimu. Kwe kuongera ku sente. Kuba iyi nsonga tena yanja wulo. Ye korela dale chinzo mu mutamya. Ye kudala nyo. Kwe cho changu nyo solo chikola ko. Kubanga nebe mu pibano. Nchi bakolera ko nava ku kyalo na jeno ngi kyalo kimu yayanira. Nyagenda okuddayo nga kimwonyira zizi nkikolako kabe bakyala abakyala nti bakolerako ddala omukyala n'abira ng'omwami wamwonyira kabuyonjo oba okitegeera kati gwagenda okusalawo yagala zizi kabuyonjo nga omwana yamuwunyira oba zizi gw'oyagala aye ekyo kiwedde genda kuba oyagala nga zizi Gwagenda kuba uwo. Agenda kuba uwo. Ugo muterevu. Nakayinza kuba kati nga wali ali mukuwanjaga ayagala gu. Kuba kati wano ndi mukola kafanya nene. Mbandi ku mirimu myerere. Ndi mukola kwerere. Obukitegede. Mbeko kwerere nti nga njagi kola ku. Gwe bamugumu muzukuru. Tewera likira ko yadde ngenda kuzikwera ko zonna. Akijja kuba kirungi. Jawe dede. Oyo mwana ne bamumpa ne mulavirira obokoze chatte. Ago tofayo. Ejo chiwede ko chikwasizanze. Bajaje bona bagenda kuchikola kona oba kyagadde songa bazuwira wano. Byansi mujumuleke omwana we mujewo. Ngena musaida magezi nze nga muganda we. Bemba nga muganya mujja mudwairo nze banange singenda kusibwa. Bagenda tusiba na buli aluwo singo mwana ya naba fudde. Kyobo manya. Omwana wetu mujewo agenda okuddengulu nga tamula ko tayagala mwana tayagala kuzalira wano ayagala kuzalira wa bulwaye simu wamutekera olugendo huyu siyo tatu omuntu kiganye nzengeze mutu na msanyi babies home linda konya oba kufuna je mugaba walala linda konya abo nga tunagenda walu ensonga emubiri je sadu zenyalo kubuzako esoka lutamaguzi tumuita tuche nakuzina chalantu wesise Wanji. Enkola gana ya mweneru tamaguzi chengamba. Evude wa erera gawa. Chino shika. Mbo chichi. Toivamu kutiko unyo. So. Mwambu vila. Nde sagala kunjoga. Wanji. Enkola gana ya mweneru tamaguzi. Evude wa. Nabalaba kupate. Nga mweni neru tamaguzi temutangana. Nga wafuna chale tachi kuletira. Nga mwuzi nangama sanyeze geba kubie. Kalimfo chokunda kubagenya abaze kupate walio tunulia masula na lutamaguzi. Tunamazi na maso kafe kumbi. Regina lita balaba. Ebi mali muzina bichi. Mungu chikulumila mkoo. Mkoro kwali abana abato. Nga mungira mwimuti. Biali bichi hivyo. Wanji. Masula. Chinotea kwa chenyo mia. Chimpiti lideko. Pimbo chichi. Piansi mbo buba. Wanji. Oho. Tungama timuagana ne lutamaguzi. Banange. Chichinso vila kubasajia. Mbobero mwesango wanobo mulondola mukola singa itakuli bofuna yo mulanga tani go kuba kati mbo chichiche chiri dakati mastula yansi ndinze ngare kino kisesa nedda ngamba regina cheraga regina ne rutamaguzi nacho manchiriwo gwadite binaterera biri bulungi ne buli muntu yalesese tachimanyiti waluwo rutamaguzi chaloleza regina yali yagala tateriwo kati go very we chikemanyina zimumaso ngusinzi kebutisi binyo Sagara kutujoga wana. Nga bigezi. Chucha na chuchu sora kweru anidida. Chitegele nyabu. Bobango yagala kulete mitawana unu. Tuja jiritawana. Njituale. Oja kulinya. Nja kutuja kugoba u. Ogende sese magalineyo. Temuja kwa galanida wana. Kuruaza mwanyi na zimutwe. Gana makaga beira gage. Uwa inzatuali chidi uo.
Doctor. Doctor. Ningala mazima maso go. Chogera chani be kituufu. Sofa yonkusonyi. Oh, thank you very much. You're welcome. Yes, the black feather. No, no, no. Musawo!